Olwaleero ekigambo kino eky'ebisiyaga abasumba kibakwatako nnyo. Bayibuli ebisiyaga yakola ki? Yabigaana dda. Tetukyayagala katabanguko mu ggwanga. Ababuulizi b'enjiri bakoze kinene nnyo okubuzaabuza abantu. Ku Lwomukaaga beeteekerateekera okukola ki? Okunywako. Ne Sande. Kati ggwe omuntu yazinywedde anajjawa z'ateeka mu kibbo? Lwaki tagaana? Ndi mu kkomera, omwana asigadde waka, ani agenda omuwa emmere? Museveni yali agenda kuva mu nsiko bukulembeze abukwasa ani? Ssemwogerere. Njagala tubikkule Temiteewo ekisooka ssatu. Naye omuntu bw'atamanya kufuga nnyumba ye, ayinza atya okujjanjaba ekkanisa? Bugingo si ye musajja eyalibadde abeera ku kituuti. Genda mu bantu, buulira enjiri ng'onywa omwenge, abantu obabeeremu nga toyomba era nga tovuma. Ye minzaani. Olutalo olwo twaluwangula. Bwe tuluwangula ffe twasookera ddala okuwamba Kampala. Emirembe gyandibaddewo olw'ensonga nti kati omusajja ono abasinga tebaakola ki? Tebaamumanya bulungi nnyo. Era n'ekigendererwa kye ye kye yajja, kye yajjirira, yajjirira ddala kukola ki? Kukulembera ggwanga lino mpaka ki? Obulamu bwe bwonna. Yayogera n'agamba nti nze Uganda ke ngikutteko. Uganda eno njagalamu ebitundu ebi bisatu. Njagalamu abagagga, bannaggagga abanaabuuzibwangako eggwanga lino engeri gye linaakolanga ki? Gye linaafugibwangamu. N'abagaggagagga awo abalala n'abaavu bennyini balunkupe.